Novena Yozefu Omutuukirivu. Linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi Kitaffe Yozefu Omutuukirivu, ow'ekitiibwa ennyo, gwe omugoberezi wa Yezu omwesigwa, tuddukira gy'oli nga tukuwanjagira. Olw'obuwolereza bwo obw'amaanyi, tukusaba otufunire eri omutima gw'omwana we Yezu omusaasizi ebyetaago byaffe byonna eby'omwoyo n'eby'omubiri, naddala enneema ey'okufa obulungi. Mu ngeri y'enjawulo tukusaba otufunire ebyetaago byaffe bino bye tukuwanjulira. Wano siriikiriramu oyanjuleyo ebyetaago byo. Ayi omukumi wa kigambo eyeefuula omuntu, tumanyi bulungi nti essaala zo tezigwa butaka, era tukakasa nti nga ozitwanjulidde eri Katonda Kitaffe, tetuuleme kufuna byonna bye tukusabye. Ku lw'ekitiibwa kya Katonda ne ku lw'obulungi bwaffe. Akulembera agamba bw'ati: Ayi Yozefu Omutuukirivu w'ekitiibwa, olw'okwagala kweyagalamu Yezu Kristu n'olw'ekitiibwa ky'erinnya lye, ffenna ntuddamu nti wuliriza essaala zaffe otufunire eri Katonda ebyetaago byaffe. Kino ekitundu ekiddako oyinza okukiddamu emirundi 7 okujjukira ebikolwa bya Yozefu eby'essanyu n'ennaku 7. Kigamba nti Yezu, Mariya, Yozefu mbaagala mulokole emyoyo. Kino ekitundu ekiddako oyinza okukiddamu emirundi 7 okujjukira ebikolwa bya Yozefu eby'essanyu n'ennaku 7. Kigamba nti Yezu, Mariya, Yozefu mbaagala mulokole emyoyo. Amatendo ga Yozefu Omutuukirivu. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristu tusaasire, ayi Kristu tusaasire, ayi Kristu tusaasire, ayi Kristu tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristu tuwulire, ayi Kristu tuwulire, ayi Kristu tuwe, ayi Kristu tuwe. Paatiri w'omu ggulu Katonda tusaasire, Mwana omununuzi w'ensi Katonda tusaasire, Mwoyo Omutuukirivu Katonda tusaasire, Trinita Katonda omu tusaasire, Mariya Omutuukirivu tusaabire, Yozefu Omutuukirivu tusaabire, muzzukulu omukulu ennyo owa Dawudi tusaabire, mukulu w'abajjajja tusaabire, Bawanyina Katonda tusaabire, mukuumi omutukuvu owabiikira tusaabire, mukuza omwana wa Katonda tusaabire, mukuumi omwesigwa owa Yezu Kristu tusaabire, mukulu w'ekika ekitukuvu tusaabire, Yozefu Omutuukirivu ddala tusaabire, Yozefu Omutukuvu ddala tusaabire, Yozefu omwegendereza ddala tusaabire, Yozefu omuvumu ddala tusaabire, Yozefu omuwulize mu byonna tusaabire, Yozefu ow'obwesige obungi ddala tusaabire, ndabirwamu y'obugumiikiriza tusaabire, mwagazi w'obwavu tusaabire, gwalabirwako abakozi b'emirimu tusaabire, ttendo ly'omumaka
tusabire. Mukumi w'ababeererezi, tusabire. Luwaga w'ebika byonna, tusabire. Kikubagizo ky'abanaku, tusabire. Ssuubi ly'abalwadde, tusabire. Muwolereza w'abazirika, tusabire. Ntiisa y'amasaani, tusabire. Mukubiriza w'Ekereziya omutukuvu, tusabire. Kaliga ka Katonda akadde ebibi by'ensi, tusonyiwe, Ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akadde ebibi by'ensi, tuwe, Ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akadde ebibi by'ensi, tusaasire. Akulembera agamba, Omukama yamufuula omukulu w'ennyumba ye. Ffenna ne tuddamu nti n'amuwa n'okulabirira ebintu bye byonna. Twegayirire. Ayi Katonda, gwe yateesa mu magezi go agatatendeka okulonda Yozefu Omutuukirivu abeere bba wa Namasole wo, omutuukirivu ddala, era omukuza w'omwana wo. Tukwegayiridde, tuwe oyo gwe tussaamu ekitiibwa, nga mukubiriza waffe mu nsi, abeere muwolereza waffe mu ggulu, gw'awangaala ng'olamula emirembe egitaggwaawo. Amiina. Erinnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.